geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulil Kerim. Muhammed bin Abdillah aleyhi afdalis salati ve etemmit teslim. Amma ba'du. Baganda bangi abayisilamu yonna gye muli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okusooka nebaza Allah olw'akawungeezi kano n'okubaako kye ntuusa eri abasiraamu ba Uganda. Okusooka nebaza Allah oyo yampa omukisa ogw'okuweereza obusiraamu era ne mbuweereza. N'okwebaza baganda bange bonna be nkoze nabo bakadhi okuva mu bitundu by'eggwanga, abakulu b'amatwale, baimaamu, mbeebaza nnyo olw'omulimu omulungi n'enkolagana ennungi gye tubadde nayo. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abongere emikisa era abawe obwangu mu mirimu gyammwe. Njagadde mbategeeze olwaleero nti emirimu gy'obusiraamu egy'obukulembeze ngiwummuzza, ndizayininze olw'emirimu gy'obusiraamu gye mbadde nkola nga Supreme Mufti wa Uganda. Ngiwummuzza ku lw'ekitiibwa ky'obusiraamu, ku lw'okukuuma obusiraamu, ku lw'obukulu bw'obusiraamu, kubanga nga nze Supreme Mufti Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa siina kye ndi ku busiraamu. Obusiraamu bugazi nnyo, obusiraamu bunene nnyo. Ku lw'obulungi bw'obusiraamu sisobola kusika muguwa na bakadde bange okudda eno n'eno, y'ensonga nsazeewo ndekulire oba ndizayininge emirimu gye mbadde nkola, ate mpa omukisa ne baganda bange abalala okubaako bye batuukiriza. We nkomye alhamdulillah, ate nsaba Katonda baganda bange nabo basimbule bavaawo bongereyo ate batuukirize ebyesisobodde kukola. Mwekyo nebaza Katonda olw'omukisa ogwampeebwa mpeereze n'empeereza, n'okwebaza bakadde bange abanfunyisa omukisa ogwo, ate n'okubeebaza byonna bye bakoze, ne bandera, ne bannuŋŋamya, ne bantuusa we bantuusizza okutuusa lw'ensazeewo ku lw'obulungi bw'obusiraamu obutasika miguwa. Nyimirize emirimu egyo, ate baganda bange abalala babe nga bagenda mu maaso nagyo.